Mukitundu kino ekyokubiri ssentebe w'eggombolola y'e Nakalama Yiganga Hamidu Kawanguzi ayimiriza abakozi ba gavumenti obutaddamu kukola mulimu gwonna ku ggombolola lino olwakulira abakozi ba gavumenti mu disitulikiti okukyusa chief w'eggombolola Deo Wakibi gwagambye nti abadde abalwanirira okununula ettaka ly'eggombolola eryasaliddwamu ebyapa mu ngeri gye batakkiriziganya nayo. Abakulembeze b'eggombolola y'e Nakalama mu disitulikiti ey'Eyiganga bali mu katuubagiro olw'abamu ku bagagga abafunye ekyapa ku ttaka ly'eggombolola lyabwe nga tebamanyi. Ettaka lino liweza yiika 40 nga kwe kuli ekitebe ky'eggombolola, amayumba g'abakozi n'essomero lya gavumenti erya Nakalama Senior Secondary School. Abakulembeze okuli ssentebe Hamidu Kawanguzi badde bakyalwana n'eggombolola Chief Deo Wakabi okulinunula ate Kaawo w'Eyiganga Seeguya Bukenya n'asalawo okumukyusa. Ekifo ky'Akaawo okwemereza amweta amukoshoni ensonga Kabi yawandiise bali okukola transfer okutoola wonu ali kubalemesa dirudabo okola kiki okubitangaza. Kino kinyiizizza ssentebe Kawanguzi n'ayimiriza abakozi bonna ku ggombolola lino obutaddamu okukola mulimu gwonna olw'okukyusibwa kwa Chief Wakabi. Okubitangaza n'asala okwemeza emize gy'eggombolola ngeze mukozi yonna waigombola Nakalama kulina kuigombola Nakalama kutulaku nga bamaze okuyinza omukozi kuyamba kuba nga tasana Nakalama ettaka lyawo ggombolola kyova we n'abantu bano bonna okudendesa bakulembeze banaife okuva ku eri MP bona okwidda tubalala okuba nga tasana Nakalama. Kawanguzi alaze okutya nti wandibawa amankyolo mu kukyusibwa kwe kuba yezuula nti abamu ku bakozi ku disitulikiti be bayamba abaafuna ekyapa ate ne basalawo okumukyusa. Embeera eno eviiriddeko abakulembeze mu kitundu okubadde RDC abaka ba paalamenti n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okutuuza olukiiko. Mu lukiiko RDC Sadala Wandera ategeeza nga yamaze okulagira Kaawo okusazaamu okukyusibwa kwa Chief Wakabi okutuusa nga amaliriza okugonjoola ensonga z'ettaka lino. Nga sub-county chief asooka akole ki asigaleyo yankoba nti nze nakyusizza sitidda kukola ki kuyiramu akoba nti okukyusa oliwaiddenga okukyusa aye bino twogeranga abakulu. Ono era ategeeza nti emaliriza alipoota gy'agenda okusinika mu kakiiko ka State House akavunaanyizibwa ku by'ettaka okubiyingiramu. Era waliwo documents etwakola tuluddeyo atunonekezeeko tuboneke nti twine ensonga zino zitwala mu anti-corruption ya State House. Omubaka wa Kigulu South Milton Muwuma agambye nti agenda kuloopera baminisita b'ettaka okuli Judith Nabakooba ne Sam Mayanja babayambe. Kyetutuukako wano amaani gange kwa minisita wa Land City Gwenda Nakalama. Minisita n'ajja okulagira nti basazeemu ki ekyapa. Ye Chief Wakabi agambye nti obulamu bwe buli mu matigga olw'abenyigira mu kubba ettaka abamwewerera. Kubanga buzibu kukola ki Waliwo. Ssentebe wa NRM Yiganga Abubeka Walube alaze okutya nti singa ettaka lino litwalibwa bandifiirwa okubazimbira eddwaliro. Bukonde kuwanagana na kusalibwa kwefuuke ki bukonde bwejja kitegeeza nti Nakalama tejja kuba ne Health Center 3 tunagizimbaga. Ate akulira essomero lya Nakalama SS Ham Mogema asabye bekikwatako okutaasa ettaka lino mu bwangu nti kuba abayizi abasoba mu 104 abasomera mu ssomero lino boolekedde okufiirwa emisomo gyabwe. Very soon we are going to clock 2,000 students in the school. We are the only school near town. So in case that land grabbed, we are very big loss the school. Mu lukiiko era bakkaanyizza okuggulawo omusango ku nsonga eno nga DPC Patrick Byaruhanga yeeyamye okugukolako. Lino ly'ekkubo ettuufu ekibeera mu nzikiza era nga tugivaayo ekiddawa like. Kaweefube w'okwogerako ne Kaawo Bukenya Seeguya ku nsonga eno agudde butaka. Abamu ku baafuna ebyapa ku ttaka lino nabo nga bayita mu bannamateeka baabwe bawandiikidde Kaawo ebbaluwa nga bamulabula n'abakulembeze abalala mu kitundu okuva ku by'ettaka lino nti kuba baaligula mu mateeka. Ivan Wakibi yakusakidde eggulire lino.